Yaddukidde kyati. Namata. Ate yaddukidde ki? Yadduse n'atubulako wano eno. Twali tumuleetedde poliisi. Poliisi? N'abaddukako. Kakati njagala okumanya Nankya. Oyinza okuba ng'omanyi gy'ali? Okakasa? Namata simanyi gy'ali Samantha. Nankya? Simanyi. Nankya tonnimba. Yagamba nze natereera. Anti munaye nze ennaku zino nkutya. Biri byonna byerabira eby'emabega katugende nabipya. Ekituufu kiri nti sinnawulabako simanyi gy'ali. Ky'ogamba ani omulala gw'amanyi kuno ku kibuga? Omwana oyo omuzibuzibu mujagujagu naawe omumanyi. Afuna emikwano nange gye sitamanyi. Kati oyagala kuŋŋamba tannakubira wadde kasimu wadde ki? Omanyi Nankya saagala nkwekwekerere. Nze Nankya nkutyamu ennaku zino. Naawe ebyo biveeko, ebyo byaggwa. Nagamba tandika obulamu obupya. Obulamu omupya tubutandika naye tekijjaawo kiri. Kyerabire, gwe weefuulenge nga wataali kyonna kyonna kyaliwo. Naye era mu byonna nze nkimanyi Namata akyali muganda wo tosaana kubeera ku sayidi yange. Oli asigala muganda wo musayi. Era ne wonabo manyi gy'ali era togenda kuŋŋamba. Naye Samantha nnokubuulire. Namata olowooza tukolagana bulungi. Era nze buli wembeera ne Namata tuyomba okufaako obufi. N'okulwa naffe tulwana. Anti musobola okuba temukolagana. Naye abooluganda bita. Ate tugatta bugasi maama. Muganda wange. Tekiriiko kugatta maama ekikulu omusaayi gwe gumu. Nze Nankya ekintu nkakasa kimu tosobola kunjagala nga bw'oyagala. Kiya. Ekyo gwe okimanyi n'omutima gwo.